Right, baganda bange mugamba mutya musibye butya musuze mutya kansubire buli omu ali bulungi mukitiike leero mu ngeri enjawulo nga sinagenda wala kansooke ntumire ku bantu bano wammanga abagoberera obulungi emboozi eno ey'okufa kwa Herman Basudde nsooka okutumira ku mwami Kafalaga Baby Lotuwe ogamba otya muganda wange weebale kugoberera mboozi kimpa amaanyi abantu nga mmwe abaludde mu media bwe mubanga musima emirimu gye nkola ntumira ku mwana tu bebe gal agamba otya mwana mama we Dubai kansubire ennawe oli bulungi abe Bahrain mbatumidde nnyo akensuso Margaret Nachiriowa mwana wa mami ogamba otya bebi wa mami kansubire nti ennawe oli bulungi mu ngeri eyo ntumira ku mwenna abangoberera nga musinzira e Dubai abasinzira e Qatar abasinzira mu Abu Dhabi abasinzira mu United States of America abasinzira mu UK namwe mbatumiddeko mu ngeri enjawulo namwe abali wano mu Uganda mwebale kwerekereza kadata kamwe ne mugoberera emboozi zange kakati nange mbasuubiza okubaweereza mu akensuso nga sibajiza osobola okuteekawo mu comment section omuyimbi wo gw'oyagala tuzeeko yenze yekolera the number one music analyst teweerabira okusubscribinga oclicking on the bell notification n'okusharinga ko ku social media handle zo zonna nange nja kubeera musanyufu gye mukoma okulaba abangi nange gye nkoma okubeera omusanyufu gye kikoma okunzizaamu amaanyi nti omulimu gwe nkola mugugoberera bulungi amannya bampita yeekolera the number one music analyst in Uganda ndowooza katweyongereyo n'emboozi yaffe ey'okufa kwa Herman Basudde ekitundu eky'omusambo nga amawulire gamaze okusaasaanira eggwanga abakaabye abakyakaaba bakaaba abazirise mukyala ebubondo gye bazaala omukulu Herman Basudde enteekateeka zaatandika okugenda emaaso era Saabakulisitu w'ekyalo omwami Julius Kaweesi yatuukirira omusomesa w'ekyalo mwami Kyewalabye Vincent ng'amusaba awandiikire bafaza b'e Buyoga Sub-Parish ebbaluwa bajje basobole okuziika omwagalwa abangi Herman Basudde. Byonna Saabakulisitu agenda okubiyitiramu omusomesa kyajje ave e Buyoga okwebuuza ku bafaza oba kinaasoboka okujja basobole okusabira omwagalwa w'abangi Herman Basudde. Wabula abafaza b'e Buyoga bagamba omusomesa nti tekigenda kusoboka era bwogeza n'owandiika ebbaluwa etuyita mu butongole ng'eddiini y'obukatuliki ojjamuka. Bafaza bayongerako ne bamugamba nti okimanyi bulungi nti Herman Basudde abadde mu bufumbo obukontana n'amateeka g'eddiini yaffe ey'ekikatuliki. Herman Basudde abadde n'omukazi asukka omu. Herman Basudde abadde tali mu bufumbo obutukuvu ng'ate n'okusaba abadde si yali awo nti asaba nnyo. Oluvannyuma omusomesa yatuukirira kitaawe mwami Joseph Nyombi Kabugo amuyitiremu ku ki ekituufu ukyalina okukola. Omwami Nyombi yagamba mutabani we nti mwana wange kituufu Basudde mutuuze munnaffe era abadde munywanyiwo okuviira ddala mu buto era bwe mwazirunda. Naye munnange okimanyi bulungi nti ekereziya tekkiriza kusabira muntu nga Basudde kubanga Herman Basudde abadde n'abakyala bangi abadde akuntana n'enzikiriza yaffe n'endobolo abadde tajiwa. Omwami bwatyo mwami Nyombi yawa mutabani we amagezi ave ku kyalo agende ewa mwannyina Namboze ku kyalo Kamenyamiggo mu disitulikiti ey'e Rengo. Wabula mu budde obwo yonna yali ndowooza ekyali Masaka. Musomesa nga byonna abitegedde naye teyasiba zikweya yakwatamu ebyanguwa era zaali ziwera ssaawa ssatu ogw'ekiro n'atandika olugendo avire ekibambulira. Ekiro ekyo kyennyini abakungu bazi basula banoonya musomesa Kyewalabye ajje asaba emmisa ey'ekiro naye nga wa bwabamala buteerere nga talabwako nti wuuno awantu era okukakkana ng'ekiruyi baagadde okukimalira ku njuye abatuuze bannaabwe abaalina emiti endowooza endala ku bo be baataasa obutayokya njuye.
chechadirira tewera bila oku subscribing tewera bila oku commenting tewera bila okunyiga on the bell notification tugenze maso nembozi ya fe okufa kwa Basudde. Awo wenyini mukuzike nkera bafaza abakitundu nga baganye okujja okusabira omwagalwa w'abangi olw'okumusalira omusango. Omukulu Lord Fred Sebata ku lunaku lw'okuziika ng'ayambibwako bafaaza abava eggaba abaali bazze okuziika mutuuze munnaabwe Herman Basudde be basabira omugenzi. Omukyala Aisha Nakitto ng'ebyo byonna biwedde yawandiika oluyimba lwe yatuma okufa kwa Basudde mwe yateekera ebigambo ebigamba nti omusajja oyo namutya nnyo okusalira omufu omusango era obuyinza abukiza Mungu, ndowooza munnanga omusajja oyo ye Katonda w'e Masaka naye singa Mukama okumutonda yatondamu omufene negujuna ab'ekyalo oba singa yatondamu oluzzi nerujuna kubenyonta. Olwaleero mpise mu bumpimpi mbadde Justin njagala balagako kyekyaddirira wabula emboozi yonna ngenda kugireeta mangu ey'okufa kwa Basudde ey'okuziika kwa Basudde mu bulambulukufu Herman Basudde yaziikwa mu kesi mmeka Herman Basudde okufa kwasaasaanyizibwako ssente mmeka bannamwandu baali bameka bamulekwa baali bameka tewera bira oku subscribing amannya bampita yeko lya bino byonna mugena bisanga mu kitundu kyaffe eky'omunaana eky'okufa kwa Salongo Ssemakula Basudde. Mbatumidde nnyo nnyonyo mwenna bantu bange munsonyiwerero okuyita mu bimpimpi munsonyiwe okuyita mu bufunze naye omulundi oguddako ngenda kubawa emboozi yonna yenze yeko kolera.